Eddie Kenzo. Waliwe nsonge fuse ya manji mugwanga Uganda. Oluvanyuma lwa sabiti ya ziwede mabega madenga uliwe njiano. Baka kapia kenkubulira kaba katuse makatiga Eddie Kenzo. Ne mchala we, yali mchala we. Padoboli yao ya gamanti. Tari. Eddie Kenzo. Ine mchala we gwabaka ukana na ebanga sida ne nye mabega. Ngawe naja neno ne kutegeza anti okuva mwaka gwa 2017 Rema na Makula ne Eddie Kenzo bali bamazo kwaukana nafuna kububaka obwenja ulo abantu abamune bangamba anti Nyanza bigambo byoyogere byo wanisanye nota ni kokwetereza kuba Eddie Kenzo ne Rema na Makula bakaukana ngamba kale ngamba kale wabula Jigambibwa okuba mbu Eddie Kenzo okugenda kwa Rema na Makula wadoboli yao bali baya ukane miaka ebiri okuva mwezo gwa Oktoba ogwo mwaka 2017 je miaka ebiri emabega bambi kyamulumiza nnyo mutima nkalitsebo kyamulumiza nnyo mutima Eddie Kenzo olunaku lwali lwakumeka twali munaku lwakumeka lwali lwa mande lwali lwakusatu awe watyo Eddie Kenzo yagenda ku mikutu jeje Facebook bambi ngali so desperate nabako ubaka bwe yawandika oluvanyuma lw'okubanga nenshe inumzata ngenda kuzomweza ali mwenda mwezi ogwe 10 guno gwe nyini ku Independence ona kurema na Makula nemwagalwawo musiguze Dr. Sebunya lwe bagenda mu kukyala esegwe na guru Eddie Kenzo, kuluna kolo ya gena na fulumi obu wako wenja ulo. Ngaga mantiruwa chise enu mzata. Agenda maso no kubanga mwogerera. Wachi ya gena na mlangire kugenda mbu. Agenda asenjina. Hadwachi ya muite soga soga. Wachi ya muite chidafuniga. Bambi. Wenjogerera ensonga yefuse ya manyi mugwanga abantu abenja ulo bachibalete dokubanga bajeta bamu oboli yao babeke ebintu ebenja ulo bebakanya mu kone babitereze jukira jerumzata sina ye msajja msajja mugumu nyonyo no tasoboka Chirio nurikodi nchi aruanye ntuwele zanja ulo. Nga ya ruana koko neba mufuti. Nga siru talo la mundo oba rabigambo. Siru rabigambo yoka. Nga ya ruana kone katikilo wa Buganda. Cha uspita maiga kusonga ye tafari. Omugimbi munakatemba kwa MC Mariachi. We ya liafu milirobu sila munga kule komedi we. Na ye na muambalira. Naba ntuwa balalabanchi. Wenjogerera ensonga za Eddie Kenzo ne omukulu Sheinu Mzata zituse wezinyumira Eddie Kenzo yavayo ku mukutu gwa Facebook nakola live ye jali esaino mugwanga lya Colombia yavudeyo nagamba nti mwemwe namwe banansubuga amanyi nansubuga yasinze okunyumira olutalo luno wadde yabinyigiddemu abaga nti Rema ye kimuleetedde okubeera ng'ali so desperate nti nedda bo bakkiriziganya dda da ne Rema beete lwakuba nti yeye yali yakigumira ate ng'akyali mu stress z'okuba nga Rema na Makula amuleseyewo atutta mwana we hatenengera omusee gye yava mubukyanga mubeerawo mwali bulabyeko omuntu omukulu ku myaka seeka gy'alina Again, I'm going to go to Mokoro. Now, you can't get a X. Do you know what it means? Do you know how I felt? Do you know how I was feeling during that moment? However much I'm going to go to the moment from the bottom of my heart to a taste and I'm going to go to the Shiga and Nika to Chite, Murunji, a banger, you know, you're very Seguku. Nagenda ngayo ne mbalabako na ne women travelings bwe mbangu lida abana ekintu naye muteera ko mu kesi ne muleetera however much twali tetukyabakola ki tetukyali mu nteeseganya ndala naye nga twali twafuna enteeseganya naye ne tukkiriza kino kikoze ki kino kigaanye ne tusobola okusigala nga tuli bamukwano ne tukuza abaana baffe ne tubeera baluganda kuba tulina history almost yomu ate nga twakwatagana mu ngeri emu ebendala n'ebyagaana byagaana era mbadde mukwano gwange ebbanga lyonna kuva lwetwafunamu obutatu tegeragana atogera siganye batu owanga tugendo sala hakika ya muwala waffe ne twakkiriza nti atukole ki tukite ate ebintu bino bya mwoyo omuntu wemba mu
muteseza ne mugamba amuna ekintu kiganje tukireke kiba kitegeeza nti muteseza agreement y'omutima ye kyasinze okiraba agreement y'omutima ye kyasinze twateseganya naye mutuma nti ekintu tugenda kukita mu buntu bulamu nga tewali wakoseza munne wadde nga bwetyo bwe twateesa naye ekintu kye bayita process process eruma okiraba ekyokubira ebigambo bingi ebyabaawo during that time n'otula muno gyalaze tomanyi agenze kubeera tomanyani gwagenze kubeera naye tomanyi banaamuyisa batya agenze n'omwana wo tomanyi anaabeera atya byonna oli mukubirowoozaamu o same time omuntu n'avaayo n'akuvuma amagufa wadde nga Eddy Kenzo agamba yawoowa Lema waliwo amawulire agatandise otambula ku mitimbagano nga galaga nga Eddy Kenzo ono bw'atawoowa ku Lema nga Nancy gwe baali bagamba oboolyawo nti gwe baali naye n'abawoowa naye yavuddeyo n'abyegaana ekyo si kye kikulu Kenzo mu live gye yakola ennaku ezo yategeeza nga Sheinu omuzaata bwe yamutegeezaako ku bizibu bye kuba mbu bo yaga nti yali tamumanyi nga tebeerabangako era n'okulusa nakku lwe basooka owuliziganyako ne Sheinu omuzaata baali ku video kolo eza zino eza intaneti ezajja n'agamba nti yamutegeezaako ku bizibu bye ng'alowooza nti oboolyawo agenda mmuyamba era Sheinu amugamba nti mwana tuguma n'essaawa eno yeewunyiza ennyo kubanga essaawa eno ate gwe yagamba nti yamugumya hamulangira agenda mavu kibinyo hamuyita kisogasoga nze Sheinu omuzaata simusangangako bali nali simulabangako naye nakumirwa essimu mukwano gwange best friend wange ngali ne Sheinu omuzaata naŋŋamba Sheinu ŋŋambe nkukubire akubuuzeeko awulira ne bankubira nga bali mbalala ne ŋŋa Sheinu ŋŋa nsanyusa okulaba nasanyuka nnyo okwogera ne Sheinu tuba twogera ne kubanga yali agenze kulaba mukwano gwange ng'akava mu mikolo yali akava mu mikolo ne mugamba munnange nze nnyina obuzibu eka famire eyuuga nninamu obuzibu ye yennyini Sheinu omuzaata nga ndayira mu lilla naŋŋamba tofaayo take time buli kimu kijja kuba bulungi yennyini eyaŋŋamba take time Sheinu omuzaata kusimu ndayira mu lilla okutya Allah bw'anaaba awakana nga ndeeta omuntu eyankubira naye nga mubaleeta because is my best friend Sheinu omuzaata yennyini naŋŋamba tofaayo ne mugamba nnyina ebizibu mu famire naye nsabira naŋŋa tofaayo take time ate akomawo atya naneefuulira n'anvuma n'ampita babuniga simaisemeekozo natandika okugamba nga nzibu ndi ekisogasoga omuntu yomu gwe nayogera naye ku simu ku vidiyo not even audio nandigani gwe nayogera naye si yeye nayogera na Sheinu yennyini kuna mulaba bwendi Sheinu omuzaata naŋŋamba tofaayo ebintu kijja tereera naye kaakati lwaki ajja mu bantu naneefuulira olukuba bamuwaddeyo ndowooza ekigulira magala eddiba none linya lyange lyenkoledde emyaka Eddy Kenzo agamba abantu mwe mwenna bamugamba nti asirike alekeraho kubako kyonna kyayogera lwaki ye mugamba asirike ng'ate yamulangira okuba nti muli wa bisiyaga namulangira n'okugenda asule ne nnyina ye temumugambye kusirika ababuuza lwaki nze mungamba keep quiet why do I have to keep quiet atoli ne mumuleka ayogere nze ndi kyana ye mwana nze ndi kintu ye muntu nze ndi kintuntu alisipiriya lwaki nze mba mungeza ekisinga okunnuma okubeera ddala ku ntobo y'omutima gwange tumusajja oyo aŋŋamba ngene mpase maama wange tiyakuuma oku n'adda n'omulundi ogw'okubiri n'agamba bwe babeera n'eppini mu matu babeere mu Amerika tuwulira alina akamu ye mukyala alina obubiri ye musajja okukwonna ku mookinga okukwonna ku disinga ku insultinga kumalako muntu ddembere lya buntu naye ngaebyo byonna abikola anyiga natandika okufuna ebiwundu bino mabegako nga famire yange ekyankana abatanjagala ne bategeera nti Kenzo famire ye eyuuga ne bagiyingiramu paka bwe bagituusiza bwe mulabye nga kwotadde n'abo bwe mulabye abeefudde famire ya bba wa mukyala wange oba mukwano gwange naye ng'ate bba wa mukwano gwange yali yakola ddannika mu nikeyo tebaaliyo bwe baba nga famire ye famire ate ebeerako mu mikolo gimu egimu tegibaamu kitegeeza buno bwa mafiya waliwo amawulire ageeyongeddeko be twabadde tulowooza nsonga za mutima nsonga za atyataaka nsonga za mwoyo Eddy Kenzo bwatyo nno kyannaku nga situnnagenda wala waliwo kennabuuse bambi Eddy Kenzo yalangiridde nga bw'agenda okuva mu ggwanga Uganda okuyimbiramu ekivulu kyonna ng'agamba nti ye tagenda kuddamu kuyimbiramu eggwanga Uganda okukoma nga Sheinu omuzaata avuddeyo n'amwetondera eyo tuveeyo
Kenzo agamba nti abantu banena berese ku mukolo gwa Sebunyane yali mukyala we Rema Namakula mbu ekigenderwa kyabwe kya kumutta aga nti baweebwa omulimu bamutte ba mafia bagala kumutta nga bakozesa chansi yokubanga abantu bajja looza nti Kenzo ali desperate tyoba Kenzo esawa eno mugwanga ayina ebizibu bingi nnyo mu mutwe ebiyinza okumuleetera okwetta nti webanamuwa omutwe abantu tujja looza nti Kenzo yes kumbe bo mubagala kikola batyo era okusinziira ku mawulire genfuna kuva ku soosi ez'enjawulo bagamba nti bano abasajja abatandise okwerimbika mu famire ezitali zaabwe baweebwa ddi to frustrate me ndabika ng'omuntu ali depressed bateekeo kintu mu bantu nti Kenzo ali depressed bamale bampa obutwanfe bagambe nti Kenzo yesse oba Kenzo yafuna obuzibu okuva lwe yaviibwako mukyala we era kikimuleetedde okufa baagala kumpa butwanfe beekwasizaabo bantu bazze beerimbika mu biti ebitali na byabo olw'okusobola okunzikakkanya ekigendererwa baagala ntuuke mu 2021 na sobola dde okwogera ekigambo Eddie Kenzo era agamba nti ne Rema Namakula naye bali mukozesa nsobi lwakubanga obaoliawo yengeri gyali omukyala atabimanyi nnyo era tajja tambuza bwongo aga nti ne Rema Namakula bali mukozesa nsobi yajja atamanyi bw'atyo nno yatusindise ngaffe abakola ku ky'okunoonyereza tugendeyo tunoonyereze ezimu ku nsonga lwaki eyali mukyala wa Sebunya Rema Namakula gwe yafumbiddwa yanoba abuuza Naye yennyini she's a victim lwakuba tamanyi ate tayinza kumanya kuba mukyala tamanyi mizannyo bano bantu gye bazannya takimanyi alitegeera oba ayinza n'obutategeererako ddala oba alitegeera bamaze namuzala mba nti abantu bano si balungi bwe namulowooza mpakana munoonyereze mukwate amakamera mugende munoonye ba mukwano gwange naye ababuulire ku bife lwaki bayawukana oba ye anaabeera enju bantu ffenna tulina engeri zaffe sijja genda wala sijja kwogera bingi kubanga sikkirizibwa naye njagadde obabuulira ng'omusiraamu nze ndowooza basiraamu bannange bandinwaniridde kuba sibadde musiraamu mubi obusiraamu mbuweeseza ekitiibwa lwaki mba sifiirwako ye oli n'atwalizibwa waggulu ng'abemberezebwa nga te yavaayo n'anvuma nga nze simuvumangako abasiraamu muli luddawa ow'ekitiibwa taata waffe nakibindi nkuwanya ekitiibwa okulabako okutuukako birooto byange kuba nkwenyumirizaamu nnyo lwaki tovaayo n'onyamba ku nsonga eno lwaki toyita omusajja oyo n'ajja n'avaayo n'addamu ebigambo bye mu kamera n'aleeta n'obujulizi obulaga nti nze nujeni nkola ebyo ebintu byagamba lwaki kubanga nleeta n'okuyinja ku stage okuyimba because wemba nnyimba akana nekaŋŋamba nekanangira ekigambo ekinene Eddie Kenzo nga ono yatuleetera ne ku BET Award yavuddeyo n'awanjagira gavumenti hamu ne bodi ya tourism ng'ajjukira nti yaliko n'ambasada wa tourism mu ggwanga Uganda yavuddeyo n'abategeeza nga yewe yasobola kukwata BET Award ye gye yaleeta ne zawadi ze endala n'azitwala mu museum basobola okubanga oboolyawo abaana ba Uganda bazirabirako balowooze atera n'okubanga basa talents bakulembeza talents mbongo baabwe oboolyawo babeere inspired n'okuba nti nti ebintu bye yakola nabo basobola okuba nga babikola Eddie Kenzo agamba nti lwaki bo bonna tebavuddeeyo basirise essaawa eno ng'ate ffe twasama Uganda Tourism nakwata awadi zange ze nandyagadde abaana bange balabengako bakwateko babeere nazo everyday nenzikwata nenzireeta nenziteeka mu museum abaana ba Uganda basobole okugenda okubeera inspired bakwateko beekubya ebifaananyi babeere inspired so that we can have more and more the reason why I did that I wanted the Ugandan children to do even better than me in future even now it is the reason why I carried my BET Award and took them to the museum so that people can get inspired by touching seeing abantu bategere nti it is real it is not a joke I did that because I love my country where are you ani yazimpa mu sente nabasabako ku sente okubawa ebintu byange ebyo where are you abantu abalwanira eddembe ly'abakyala muli luddawa mwabagamba nti mulwana eddembe ly'abakyala abawala bulijjo mbalaba muvaayo ne mwogera ku tivi ne mukaabiraako n'obuzigo okwo ku tivi mwe muli luddawa temusobola lwanira eddembe ly'abakyala mumali mulabyeko omwana wasanyina Eddie Kenzo bazze bamulangira ebintu ebyenjawulo kinajjukirwa nti mwaka gwali gwa 2013 kitaawo bwe yafa bagamba mu Eddie Kenzo amuse omwana wa mugwa
Omwana ono yali Alexi eyafa nga naye yali mubuno bugeto kids obuzina bu triplex era naye we yafa era baganti Eddy Kenzo ya musse ne wavayo n'ebintu ebirala mwaka gwa 2014 Eddy Kenzo bavayo ne bagamba nti muli wabisiyaga era bwatyo yawangula BET ne bagamba nti Illuminati lwaki ensonga ya Sheyi Eddy Kenzo mulumye nnyo awo wetudda ono yesavu kitewa so